Bamikwano omusibye mutya butereevu mubale kwekomerako tuyingidde wona akasaale bannange mukwano atandaba kusubscribinga subscribinga ate era teweerabira video giwa like era nga video eno wogiwa like oba ojagaliza okubanga yeeyongerayo munnange naye nga naawe omukadde gwe tulidde nga tukwasaganyiza wamu ekintu kino ekintu kino mukiwanise ku level ndala nnyo naye nga tutandise n'akasaale episode 165 naye nga tutandise n'omukulu oyo aba manager. Manager ali waneno ne Agatha. Agatha complaining amgamba manager. Nange mbeera sinungi. Omwana muwala ono nga yakyuse nnyo. Ne mubuuza bubuuza kiki obadde. Omwana n'anviira mu mpina nkuba. Oba mwana ki oyo n'ogwogera ku mulowooza. Boogera ku Nahiya. Nahiya yavudde n'akuba Agatha. Wetutako kusaidia Lady Angel. Lady Angel ali wano ne paper mami. Ye paper mami mumumanyi bulungi muntu mugobi wa dilu. Ye watali sente talina wakola kiki. Tayitirawo era ng'agambye Lady Angel nti Angel nkimanyi obwavu bukutta. Muli eyo muzunga mu makomera mbu simanyi munoonya mwana. Naye nze amagezi genkuwa jangu wano na dilu. Mulowooza dilu amuwadde yashimbu yeetege gym. Simanyi yeetege sorry. Yeetege maka. Oyo ye Angel. Naye nga tuddako kusaidia mwana muwala Cindy. Cindy yeekyaye. Sindi yono mulowooza ki ekimuleeteddwa okwekyawa. Sindi ekimuleeteddwa okwekyawa nti enkwe talina watuufu waagwa tamanyi kiki kyagezaako kwogera. Fine ne waba byayogera bituufu naye Sindi ya ezo si ze mbeera entuufu omuntu z'alina okweyisaamu. Ate n'ekirala akisidenti zijja bulijjo omuntu bw'afa tasula ku malaalo oba wafiirwa kitalenti wafiirwa. Ebyo byoliko mbodda mu kyalo. Ganda wange nze ngamba olimbye naye nga ye saidi y'omuchina. Omuchina ali waneno pepa mami amusazeeko mu bitiibwa eby'ekitale nnyonnyo. Namugamba bannange munnange nkulaba waneno nange ndi waneno ndi muzukulu wa Ssemayinja oba ndi omu ku bakozi ba wano ku muntu atwa gardens era nga nze nzirukanya ki emirimu gya wano ku ntu atwa egimu ku jjo. Namugamba ye bannange gwani kano bakayita kasaale gwatana bakusubscribinga subscribinga mukwano. Pepa mami sebo yeso mye ya gambi ya mwana vila mu UK. Watuna kwa kusaidi ye no ya bako zibona. Habaka weka abateze kachi. Tupala wanga mwana wa imiride wa nene. Unayeshi genda maso titu. Shite gende bulunja wa gamba mbuwa. Waliwa chabalaga mloza genda balagachi. Tupala tuchalia wanga gula we moto kanga maso tuga kuba kujo wa kimu. Owino biroto obabya ddala jiwa kimoruvudde bwati mu motoka tulabye zihaga nga ziyitingana manejo mupyale sehaga panange pepa dadi. Ye pepa mami azze mu bitiibwa eby'ekitale nnyawo ye pepa dadi haga naye pepa dadi. Oli muko wajidde mu stairo ndala nnyo baje bayita roba the bus stairo nze simanyi njira banga gojira ba banange laba Cindy ya Cindy avudde yawe pepa dadi awe jiwa kimuhaga naye nga naye ajiyigino walinza bagambi munnesembereza ye nga mumanyira gwe kikaweke ne mumbejja mwena mutunulanga ebitategerekeka nze nzize waneno mugenda kakasa katinze azze ndi mulala nnyo si yenza olijjo wake mugo mumanyi omukadde naye nga bannange ekibuuzibwa bibadde bya reality oba bibadde byaki bye just muntu kubeera awo nga ayina ebirowoozo biri wala nnyo thinking about something kyonna kyekiri jo wake mu ate ffe tugenza olaba ngeludda tumulengera ng'akyali mu kkomera we tuddako okusaidi y'omukulu ono kansogali ali waneno. Asaze uli ona gamba Farouk, omuchara ready press yangambye njogereko oko nawe ku nsonga ezimu era nsaba kumbulira. Kiki omanyi ku mwana muwala gwe bayita Jackie? Farouk agambye nti nze Jackie kye mumanyiko. Kana kawala akakuze mulike neewulira nga mu butuufu twali ba mukwano naye ate kati kandi mu musaayi. Naye obuzibu bwe kavaako kuluzinga, obuzibu bwe kavaako kubanga tekakyategereke kaba kasigamu embeera embi. Kagenda ne kaluzinga memory. Otulako kusaidi ya pepa mami. Naye bannange be pepa mami nze nowadays simutegeera asazeeko mukulu Emmy n'amugamba Emmy obadde okimanyi bulungi nti no yegwe Emmy oli omukadde oba yegwe Emmy omupya. Emmy nina bye nkugamba okimanyi nti maka akuli bubi nasanze maka somewhere musabo. Bannange pepa mami okoze ky'amaanyi nnyo ky'oyagala wakati awo ffe twakitegedde dda kuba tukimanyi yegwe pepa mami okitegedde ekintu ekyo gwe pepa mami woogwa tumanyiwo kati wetugendako kumusaidi omukulu Don yali wanagamba Farouk n'amugamba Farouk ekiriwo kimanyi ndi mulavu ne Farouk n'amugamba nti Farouk nti Don omanyi ekiriwo nti nange ndi mulavu naye nze ndi mulavu ya senta ate Don gwoli mulavu ya muntu kati simanyi muntu kyoyo gwe bali mulavu naye oba buli mukozi wa kuntu atwanze simanyi ye mwana muwala Nahiya asazeewo n'alumba omukulu
Vijje Emmy, chona chechiri. Namugamba Emmy, mburi jonja gala ukogela kona hawe. Na yaba kuziba wanonga basuse. Aba kuziba wanonga batuisamu amazo. Bali yaba temele ya customer, ya customer kule akuiso muwe mele no jitula kono ujiria. Banango no mwano mwala ateme ichigambo. Banange Stella yu no mugambo gutoko makaguti guti guti. Nenga kano waka itaka sale. Stella, sima nchicho ya gaza banda bonna naenga. Mbalinze mfuru episode coming soon.